wewa mkwaniriza kona tera gomo na Uganda yonda juli jokera maso no kubanga otule ngirira webale kubanga Next Edition TV ogufundo mukutu sema kutu era kofunira mawulire gonno kwetola NCO nkuweleza nsinzira mu kibuga Kampala ekikulemberwa Broad Sarongo Elias Lukwago egwanga Uganda likulemberwa President Yoweri Kaguta Museveni kakati omwanjisa Tom Teste Simulala yenze muzukulu wa Kyaddondo Frank Kasirye natera ngenda tambula nawe kudachika zino 15 zise ku sawa natera 11 za kongeza konna ku lwairo nagamba kasasi kona saa 11 omanyanga bumanya ti program sekanyulya extra the undercover ebegense maso nokubanga ekugukako abali metala wa mayanja yonna mbeba zisako abali kugoberera nsonga zino ngenda kuba nkutwala ko komu gwanga lya UK ekibuga ekikulu ekimanyiddwa nga London era nga mu Uganda wowulira bino ng'omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform yono kyagenze maaso n'okubanga ayolekera oluvannyuma lw'emyaka 10 beddu nga yakiteekebwako ko envumbo ey'obutaliddamu ku linnya mu ggwanga lino ku bigambibwa nti ayina oluyimba lyagenda maaso n'okubanga akuba olwali lugenda maaso n'okubanga ate lulimuko ebigambo ebivumirira ebikolwa ebya Sodoma ne Gomora mu Uganda ze kugamba enfunda eziwera nti ojja ne weesanga nti mu nsi ezimu ngokera kumakya n'ovumirira eddembe ly'abali b'ebisiyaga kibanga kuba nti oyina eddembe ly'omuntu gw'olinyiridde direct era ng'ekibonerezo kikuweebwa kale kibeera kikakali nnyo nnyini ddala n'okusinga omuntu eyandigenze maaso n'okubanga bobokola omusango omulala omunene kakati nno munnayuganda gwagenda maaso n'okubanga ngobera njagala kutegeezaako nti omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform yagera maaso n'okubanga ayimba oluyimba mu kiseera ekyo nga tandabana kulowooza nti oba alijja ne ku bwa president alijja ne ku lada okuvuganya kufo ky'obwa president oba alijja mu political career because we tuba tugenze maaso n'okubanga tunuulira oluyimba lwagera maaso n'okubanga alumuviirako ko akabasa kumpi lutwalidde ddala emyaka egisobera ddala mu 15 beddu kakati omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform sentamu kyagwanyi bobi wine bweyakera maaso n'okubanga ayimba oluyimba luno n'ateekamu ko lines ezaali ez'olusungu nga kugamba zikondeminga n'okuvumirira obuli bw'ebisiyaga zaagenda butereevu direct eri abo betwandiise abakwatibwako ko ensonga eyaba LGBT era nabo ebitu ne bayisa ekipapula ekyali kigenda maaso n'okumugobera ddala mu nsi ya London okumalira ddala emyaka 10 newankubadde nga Bobi Wine abadde yeesimbawo ku kifo ky'obukulembeze bw'ensi Uganda ng'ensi yonna emutaddeko ko amawulire oba TV stations z'amawulire ezili international zonna nga zimutunuuliddeko zimutaddeko ko amaaso omuli Al Jazeera omuli BBC omuli France because ebitya ne channels zonna zonna eza London njagala kutegeezaako nga president oba w'ekibiina kya National Unity Platform Bobi Wine ng'atambula mu mawanga amalala eggwanga lya United Kingdom abadde tasala kino nno kyawa enkizo abantu bangi nnyo ogenda maaso n'okulowooza nti obaoliwo Bobi Wine kino kiyinza okumufuulirako obuzibu olw'okufuna kyetuwandiise international bond oba international friendship eyinza okumuyambako ku backing up singa abagenda maaso n'okubanga awakanya gavumenti yamaami Yoweri Kaguta Museveni kakati ajukira nti ezimu ku nsi z'okugamba enfunda eziwera ezisinza okuwagira abakulembeze abali ku ludda oluvuganya gavumenti z'amawanga ag'enjawulo mulimu ko ensi ya America ate nga muna Uganda ajukira nti ensi ya America eno gye twogerako bali nnyamu kimu n'ensi ya Bungereza oba ensi ya United Kingdom kakati kitegeeza ki nti newankubadde Bobi Wine abadde agenda mu maaso n'okubanga atiringira mu nsi ya America yo UK badde ekyalinako ko envumbo gye yagenda mu maaso n'okubanga emuteekako kale nga kino kimuleetera limits okuba nti newankubadde yandiradde akwasaganya amawanga gano gombiri nga kino kiina engeri kimu affectingamu oba oyagala toyagala newankubadde nga bano balinnya kimu UK ne America but again UK eyina amawanga amalala agetwandiise ag'amaanyi aga bugibirivingiramu nga singa egenda mu maaso n'okubanga tekukkiririzaamu like it all not nago tegagenda kubanga gakukkiririzaamu wano njagala tugende mu maaso n'okubanga twesigamiza emboozi yaffe eyakongeza konnaku olwaleero webale kubanga otambudde nange nkujjukiza okusubscribinga okusharinga n'okukomentinga Frank Kasirye nze ntambudde naawe one Uganda bwe twabadde tugenda mu maaso n'okubanga tulaba sentamu Kyagulanyi ng'ateekateeka olugendo lwe olw'okuyolekera ensi ya UK nategeezeddwako nti abamu ku ba political activists ne bannamateeka ab'enjawulo baagenda mu maaso n'okubanga bakwatagana ne offices n'abakungu ab'enjawulo okuva mu ggwanga lya UK okusobola okubanga batunula mu mpapula zino era balabe ku kiki ddala ekinaaba kigenda mu maaso n'okubanga
kugama ngabala bakida ekinzo kubanga chikolewa kubanga bade bakizuli de dalanti obuli yao abobi wani yabadama zo kubanga dakuze ezage na maso no kubanga zimuwebwa zigwako. Of course UK yabade tena kinza kola okirala chona wabulo kukiriziganya ne banda mateka na abantu abenjala bade maso kubanga bawayo kempa pula eziraga anti bobi wani ebanga eliwedde era nabwe tunage na maso no kubanga ayerekera obugenyi bwe obutu okugamba obutongole munsi ya UK ayaniriziddwa na Uganda bayitirivu nyone ba political activists manja bade bagera maso no kubanga mugoberera because sala biwonti banduga vubo kaboka of course I saw even white singa bagera maso no kubanga bamwaniriza n'abantu abalala basekinomu era nabwe gutyo natandika emirimo gye mu butongole gyo kubanga atalaga ensi ya UK n'okwongera okubunyisa enjiri nemu kubigenderwa ebirala byageze maso no kubanga bimutwala naye ng'okusingira ddala kusa ku mawulire gengera maso no kubanga afuna g'okwongerera ddala okutuula n'abamu ku bakungu mu nsi ya UK okwongera okuba convincinga n'okubalaga how big or how small and how good it is yenga afuse president w'eggwanga jukira nti munayiganda gana mawanga niwa kwa doga tambula mu Bobi Wine yenga ye ageta agira ddala mu mbeera ya terms of finance yetaga gitwandise dobozi lyabwe n'ebintemu ku nsonga ezimu zibazibagenda maso n'okubanga bawayo being it Bobi Wine ayita agenda mu UK it doesn't mean ti ate abadde obo lyawo UK wagira direct Uganda no kubanga mwakira bakoko report yagenda maso n'okubanga efulumizibwa eri about security how engeri gy'ebitongo by'ebyokwenda gy'ebyokwenda kwatagana muko baje bitiyobola mukeddembere mu tumugwanga Uganda UK mukore yagera maso no kubanga eteka uko envumbo ku sente zimu za yagera maso no kubanga weleza munsi Uganda eganti ah tugenda kubanga tuzisazamo obenso mu sente tuchizude za tuwa weleza na dalamu security ate muzisa mu kutulugunya dembe lyabo tushitegeza ati UK la degena maso no kubanga egoberera ne bado tunaba kubanga atobo lyao efuna mupango mu mutufu kwani ayinzo okubera political leader ayinzo okuvayo ko nabakakasa nabalaga how bad government ya president we likabuta msebe hati muna Uganda kuagera maso n'okubanga ngubeda Bobi Wine zimu kusongeza agense maso n'okubanga zimu tuwala atuga simba gane nabamu kwa abu balo uza ntibanyizu kubako kochi wa muga tako monsi ya UK era mkasera kwa nge muna Uganda Bobi Wine alikumugenyi ya genze nabakunga abenja uro wabula ngati ya tambu dene mkaziwe babi chagula nyi itungo nabamu kubanena abalala ukufa mchibina cha national unity platform era mkasera kano abantu banji nyo bagenze maso n'okubanga bongira dalo kulabanti okulaganti oboli yawe n'enkolagana n'okugulawo emizizi kejali jatekebwawo Bobi Wine okumugana ogenda munsi ya UK okubanga javuddewo kino kyabadde kimulagira dalanti kyankizo era kiyongera okumulwanga okugamba okumuwa amaanyi okubanga mnadalanga tolekera mu kalulu akajabiri abiri mukaaga munsi ezo ino kubanga wetaga in political career na dalanga uvuganya ku kifo ekiri ku level ya president wetaga ensi na kugamba ezili mu kitwandise military council kitwandise united military council wetaga ensi ezili mu UN organization wetaga kunsi waliwo kugamba obubondo bungi nnyo obugenda maso no kubanga bulyawo na dala obul international over international one wetaga ensi ya America wetaga ensi nga Russia wetaga ensi nga UK wetaga ensi nga France wetaga ensi nga China wetaga ensi nga German nesenda nenga of the wetogera ku top 5 ojja kwetaga ensi ya America ojja kwetaga ensi ya UK ojja kwetaga mu France ojja kwetaga Russia obana jogedde ko ojja kwetaga German ujja kwetaga kugama nsimpitirivu nyawe ezikolera ddala kakati Bobi Wine bwekibanga esiku zimukuze wetaga waliwo kense yakuwa kugamba eyakuteeka koko band okusinziira kitandika okubanga ekikunafuya nti jukira ne bana abasajja olumu jogera maso n'okubanga otambulira baina records za twandise records ezogera ku muntu kasabata niko kula bango liko ku envumbo mawanga agamu abamu bayinza obutasoka na kulondola why is it ntoliko band oliko kwegamba band boba lowoza kimunte eiza mutuju either I need atwebo alinyirire dembe lyobuntu I need bikolobera I need misango munsi ye ne bintu ebirala kati abantu they want to listen so kakati olwe Bobi Wine bo mazo kujibwa ko konati mu mawanga nga bungereza kitegeza obera kugamba stressed free ngense sigadde zonna zonna zikwaniriza bwe mba ku nkwe cyo kulabira ko njya kuwe cyo kulabira ko ntisingo mutagena maso no kubanga ufuna visa ya America basi ngo ufuna visa ya UK obo lirayikira kubanga osobola kuyingira America obo lirayikira kuyingira Germany obo
kiro kuingira Canada kubanga obofunye ezimu ku visa zikyasinze okubeera ezamanyi olwaire ziri recognized by all countries tisinga omuntu omulaga visa yonga oba passport yonga erimu ko stamp ekulaga nti obo lyawo wagenda ko ko munsinga bungereza visa ngeraga nti omusajja mutambuze so nesonga na petit vunyo so bobi wine olwaire we appreciate ate we tumu congratulating okuba nti ate obo lyawo yavunusa akatego kensinga UK katusabe byagenda kubanga asakayo ne byagenda maso no kubanga atambuza bimutambulire bulungi Franka Silenze muzukuru wa Chaddo kugambe subscribing sharing commenting tujaba tukomoko nesongenda na PTV.